Bwoba gwe nanyiri ddoboozi lino kandi kuzannyire. Ng'oli wano Sweden. Manyize byange mbikwata mpola zitebantiisa. Era obuzibu mwetaddemu simanyi buzibu mwetaddemu. Kakati kanzanye eddoboozi lino. Hello? Je, ni wasuzo cha mzee. Oyina mukadde leero akali free. Akadde nga kakyoba. Waliwo ekintu kye njagala okutaasa kitono naye nga kyamaanyi. Okuntaasa? Mba neetaaga nku meeting nkikolereko kigwe. Kigambo nga kinene nnyo ky'oŋŋambye okuntaasa? Si kinene, kitwale nti si kinene naye kinene. Ane nga nkola nnyo tusobola okufuna olunaku njakufuna olunaku nkuddire nkubuulire tuyinza omumiitiika. Kisoboka just nanga nti era nkola nnyo lwakubeera akadde kembadde nfunyemu. Akadde kembadde nfunyemu kalwaleero. Leero ngenda kukola muzeeyi pozi tusobola okulaba ku zi wiikendi ezo. Okay, naye nga kintu kyamaanyi ate okyetaaga. Kigenda kuyamba nnyo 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 nnyo. Nkyetaaga? Kale? Nja kukunoonyaamu ssebo. Kale ssebo. Kati muganda wange bwe yangambye okumiitinga wano Sweden. Bwena kyoyagala okuntaasa ogenda kweteeka mu buzibu. Olina mu buzibu olwedde. Tebakozesa ensobi musajja ggwe. Saagala kwatula linnya naye nkuzannya owulire. Sijja kukumiitinga. Abakozesa obamanyi. Naye togeza n'osemberera famire yange. Togeza weyagala dda nkolera abasajja abo neŋŋaana n'ongamba sibanyo nkonekiga ku bafaana Nakalema neŋŋaana bewakonekitinga bakyaliyo. Togeza wangambye agala kummiitinga mwena kyogenda okukola ontaasizi togeza tolina kyenjagala kuntaasa sooka ondeke tosemberera famire yange tonsemberera tebakukozesa ensobi nkulaba gwe gwe balina wano. Sijja kukumiitinga. Tugende program. Sijja kukumiitinga. Kati tontaasa. Naye togeza kiri mu ssiru. Be watwala bakyaliyo e Uganda ne bafaana Nakalema bo. Nze ndi wano. Togeza mbwagala kummiitinga tojja kundaba. Wala gwe ndawulidde akanga Lumbuye. Lumbuye tebageza ne bakukanga ebyekisiru Lumbuye. Museveni obwagala kujja kututta ajja tusanga wano. Tewaba Munnayuganda akola vidiyo mbu akugamba mbu agenda kukutiisa teoba kutiisa Lumbuye. Tuliba Lumbuye oli musajja mukulu nnyo okutiisibwa bakutiisa dda wano. Ne bakusekera n'okusekerera mbu ofiiriddwa omwana ekyo n'okivuunuka n'obagamba wafiirwa dda tibalina kye bayinza kuddamu tugamba. Gwaliko wabakuba ekigo. Lumbuye nziramu. Abasajja wabakubadde ekigo lemerako kasoba ku mazima ofunirawo. Wadda ku mazima Lumbuye kati gwaliko. Togeza ne bakutiisatiisa. First lady namuna gani wewe? Tunyumiza amazzi. Lumbuye tokkiriza abasajja kutiisa. Agwagala kujja ettake. Nze ndi wano tetugenda genda mu page bwakukweka face baje wano. Sijja kumiitinga muntu yenna. Namudde abasiro kwa mutulaba n'amatu. Lumbuye tokkiriza. Amuza kyakabi wawonye temukkiriza baana bange.
temukkiriza amuze walemi wawonye tandikire wakomye Allah yakutaddewo n'akuwa amaanyi gano kubeera nti waliwo ensonga kibakuwadde oddemu amaanyi kati nze kwogera ku Buchaman lwaka video kenabya aka Buchaman akatambula mayize ebintu mbiraba bulala simple maths ng'otambuliza video ngenda kubyogera mu concept be bakizimbyemu bo nge bakisengeka we bataso kibeera bakiteekawo abantu bakigoberere then ekyogerere mu ngeri ezirowoozamu nze nganzi kakitambula kiti ndaba video eyono omusajja Buchaman failed pa musician oba muyite ntya nga mutadde kabangali Buchaman nga mutadde kabangali alina ebintu byeyogadde mu ddwaliro nti waliwo omukazi gwakola naye eyakwadde order bamukwata omukazi oyo bamuyita Farida nti era omukazi oyo abadde amulabe wafande essali gye babiri nga babatendeka mugenda abantu mu ghetto you people ngenda kubabuulira ekintu Museveni yakula statement n'agamba is tired of parasites ne temwategeera statement eyo tasobola kwejjako ba parasite kuba yennyini basinga okwetaaga kati Buchaman bwe yasinze okuleeta ensasagge n'amuyitira poliisi omukazi gwe bayita Farida nti abya naye wafande essale gye babeera eyo mu zikampu nga babayigiriza nze sisobola kukkiriza nti Buchaman yakubiddwa Buchaman anoonya ssente mu Museveni kati kansooke mbabuulire mwe mwetegereza abavubuka babbalamu bano bagenda bakola Big Eye akaabye wa NRM talina mmere anoonya kasente ataddewaako mupango gwa nnyumba Buchaman ataddewo obutu bamutadde kabangali nayagala adakiika ntono nnyo hadduse agenze mu ddwaliro omuteddeko zi plasta nti bamukubyekubya omulema nti bamukubyekubya akitegeeza ayagala naye ssentera wa mukulembeze kati waliwo ekirere kigenda mu maaso kye mutanategeera kye mutanateekako maaso kye mwannyinaffe akulira bamalaaya Bad Black tugenda mpola nsooke nkujjukize nti mwannyinaffe ono wetwogerera alina akatambi ke yali akoze akatambi ako sijja nsooke nkabanoonyeze Bad Black ng'agamba Museveni amuvuma emmana amuvuma biki kati kansooke mbabuulira ekintu kimu mayize ebintu mbiraba bulala buli bintu ze mbiraba bulala Bad Black akola video n'avuma Museveni n'amugamba emmana n'amukola biki ka video mwakala baakasaasaana n'agenda mbwasabe ekisonyiwo gavumenti oba temukwata mutwala nga serious oba liye mutute serious teri amanyi leero yagambye mbu yakola akalango k'abamalaaya ayagala ssente mu gavumenti omanyi omusajja ono atufugidde emyaka egiwera 30 ne sifi fena bafuze tuli basifu ebintu tubiraba bulala nnyo olowooza Museveni gavumenti esobola okukwata ssente n'eziwa omukazi oyo ng'emwebaza ki Museveni asobola okukwata ssente n'aziwa oyo omukazi ng'amwebaza ki njagala omuntu aggyeyo proof mbu bawadde omukazi oyo ssente here's the thing taata wange asinga okubeera omwagalo ennyo gwensinga okwagala bamuyita bbala mu byalo gahaye zizo zonna mizannyo gye naye ensonga ki buli wolabe wabeerawo omuntu mbw'akaaba asinda balamu yaddukawo kuba bino bintu bya balamu ate balamu ye musajja Rosa Museveni gwe yali ayita parasite kuba ye balamu yakikola bw'ati yakusomera omuzannyo bwe gukwata onajja ensakayo kati era Buchanan ogenda mujjayo naye ensakayo nti baamukube ku kitanda ngolaba Big Eye nti ennyumba ngolaba Big Eye Bad Black nti baamututte naye mbafune ssente naye tebasobola kukuwa ssente Bad Black nze manyi ssaawa zino ogenda kukolera bute olw'akatambi ke wakola era baakula okinza officially Uganda tosobola kubeerawo Bad Black n'owegwera ekigambo ku musajja oyo baakutereka okimanyi bulungi nnyo fayozo zikyaliyo era gavumenti teyeerabira this is why ngamba lumbi eremera ku mazima ofe ng'oli ku mazima because ne wetu neetonda ne twakola biki tugenda simanyi twetwala tweko tubakomberera muzimanyi mu mabina these people will arrest us they will kill us bajja kututemula lumbi emessage eno njagala ngikutwalire njagala ompulirize tozikiza mulye kuba newonoozikiza bajja kwefula abatusonyiye ne tebeerabira as long as bakyali ku ntebe bajja tutugumbula so beerera ddala ku mazima so Bad Black kyatatekera kiri bwe kiti gavumenti yegundi esiiba eseka gavumenti yesiiba eseka abantu ba Museveni gabala kutwalibwa Museveni akusisinkana aseka n'okuseka Museveni asobola okubaguliza omugulu ekyanga amuvumada n'aseka but he does not forget obwo bwonna buzannyo bwa bbala
nti gundi mbu bad black asaininga bichi bya asaininga mbu asaininze mmere mbusimanya asaiba even bya asaininga gasiya kati bagenda mukozesa okubeera nga avuma Bobi Wine bagenda mukozesa ensobi kubali ne banja lyabwe yavumako kumukulembeze ne yetonda musimanyi byali bikoze bitya yavumako kumukulembeze ne yetonda tondaawo nakola bichi ne bamutereka kwa government ye kutereka asobola otamba ne bamulaba kati yesawa atandika okuzza omuzigo agenda kuguzza ati agenda kuvuma people power ninga tasasula tali ku Peru wabula ina college okulaga mbunno wa NRM mu Kongo nenga akikola kuba tasasula ebbanja ku sheria yakola so lumbuyani all these people baganda bangi mwena activists abali ebulaya tibakulya sente nibo nalete kisawo kye sente nibagambe kwatu kwata nze pengeze nkimanyize ne baleta sente zikana wazi sente zibazi ndamuza bulamu olwensonga bazimba banjagala kunteeka wansi lumbuye tebagenda kutwagala n'oburundi n'ogumo they will kill us lumbuye bulira video yenu ne boli kola video nga wetu na ne bali kutwala n'okwata mu ngalo z'omusajja oyo you will still be murdered. Get this information from me bajja kututta toka zako ndogamba nti bakutisa this katika kusese tuli mu government nga yakisiru nnyo sikisa n'okusesa mwezo okwe mambo ligeto president ali police ne kuberanga egende kuwalula Museveni ye musajja akuwa position n'akusindikira omusajja akujisiza ddala obi mu kifo kati Buchaman waawo geto president waawo ebyo nabira bisa banoonya sente Buchaman amaze banza ina kyakulya bali bamusulawo gasiya Museveni amukozesa n'amusula waawo alina okufuna ekyokulya n'alimbalimba abantu Museveni bapanze ntome kati kankubuuzi Buchaman ne mwana bana Uganda bazanyira kubu ninga banoonya kisendeza bwenze yabadde agamba billions zebade bagala okulondeza covid zebagala era ddala okuweka kati bali black kati bayizi government emusitinge muwazaaki mwebazaaki mama government bujise mmere namulabe nga asairinga bala mabya wa mutadda mwanyi na zibagenda mukozesa bamulimba ino sasule banja afumako ku Burundi ku Museveni edda kapida kakyaliyo so teboddangawo atana yakirala abantu bano bonna abefumba kati ngo omusajja waita big eye habo nazimeba big eye indibya litu mwana nga tuze mazima matufu tuve mu bya politics ow'ekisiru bana abasajja balina ogenda beebuza ku babebe kule ngeje bakubamu ssente babebe kule nabagamba dde nti omusajja yo we fell out naye alina ebintu byakola ebisinga okubeera nga byawukana ne bana abasajja nti bo beezuula ye yeezuula yatala afiya bana abasajja ekisooka tosobola kulya mu gavumenti ya President Museveni ng'emyaka gyo mito Bigirayi siruza mbuweze emyaka 5 bana abasajja balina emyaka 5 abasajja bafunye mu gavumenti batandika n'omusajja kuvadda bakigongo baani abafuna gutulira bebe kulu wagide NRM emyaka 2 ne emyaka emeka mugana wange Big Eye bebe kulu yakazimba kate nyumba kitegeeza yamala kuyiwa boka abiri kine kintu kyemukuba bakibuuka mu gavumenti Museveni yakibuuka W omwayagala sente nze weze wa Museveni ezaba sente mbeba ndabanga joko olw'ensonga naye abima abamanyi mwenna abazinga mwagala busente banduga nze nkugambe bochimanzi bebe kulu nyumba yakajimala kuno mwaka ngataji zimbide emyaka 10 gwe manyesho yajale inga strategy yakasinjike kati beba basajja abayiwa wo mubiri omusajja yaduka n'okwogera ebyekisiru family ene nevumwa naye yayiwa wakabiri nti avudde wala nnyo naye ogera n'ebitasoboka nekitawe namugamba sijja muwagira abo basajja bagenda ofuna ku NRM Big Eye ine emyaka emeka kikyokoledde nnyo NRM tudde mu mazima Museveni kinzo kuweza sente mba kusasula ennyumba kiki nnyo Big Eye kinzo kubeeza Museveni akuwe sente the problem is Nalongo Donzera satu mwena gwe kicho but mulimu n'abavubuka ba blogger bensiiba ngamba bana abaana abato kapale yakyogeddeko Museveni adiringa abantu bya myaka gi mutakubuze na myaka 5 nti Museveni akuwe sente komanira mubaga yafugire te oliyo omuntu akusinga ku myaka kwanza gwengana yentegera kwanza kuwa sente this one is my friend this one you not is friend takumanyi Salvador yabadde abagamba Salvador abagamba nti yabadde mu State House enfunde eziwere ttaano naye omusajja ebintu byabira mu kuyita ddawo bwana alina okamba bulide Museveni tangu mabano bonna bavubuka mbugenda ovumire Bobi Wine bana bewe emirimu nti bavume omuntu kati omusajja wa Badamu ye Museveni bamuyoereza omuntu kyono wakabi alina mu following ono asobola okukola bwati n'ogenda bakola mu State House kati Badamu be bakola buno obukuukuuto okulaga nti okola n'ogenda kukola mulimu kyokulaga nti no Museveni ogenda kubanga okolera NRM bo bakugamba vuma
So balamu yakwata katenda ke. Balamu talina buzibu. Ne balamu anoonya omwana ali desperate. Anoonya omuntu ali awo nga takyalina future. Balamu yakuno agenda okusika omuntu omukono. Ng'alaba oli awo otubira waggwamu essuubi ng'osobola okukola ekintu kyonna out of desperate of necessity. Kati ye NRM. NRM omuvubuka yenna ndaba video yange eno. NRM tesobola kukwata muvubuka ng'alina ebirooto. Kuba omuvubuka yenna alaba video yange eno ebirooto byoto bisobola kubeera mu njagala gula boda njagala kugula simanyi mu maaka 12 njagala gula simanyi tugambe mu corona kibina mu njagala gula simanyi mu mpenkoni. Omuvubuka omukulu yenna alaba video yange eno ebirooto bino okubeera nga binene okusinga emmotoka. Bino okusinga obuyumbe babapangisa ne mubeera omwo ne mubeera ng'amayanzi. Ebirooto by'omuvubuka ebyo bibeera birooto by'abantu nga baasemba dda mu bulamu. Ebirooto by'omuntu mulina okuinvestinga mu birooto byammwe nga binene okusinga bino. Teri gavumenti egenda kubeera ng'ine gavumenti yali ekyusiza bulamu bwani wano. Nkuwa example y'omusajja wange ennyumba agizimbidde emyaka 10 ate ng'abadde sitanga sente azifuna. Mubatunuulire bonna. Batunuulire bonna begenda ekwata ku mbatunuulire. Ma Muhammad Nsereko baasoma basajja ba NRM. Naye ewuwa akola ki? Ewuwa asiba mu nnyumba ya kabi. Naye yeetaaga omuvubuka yaggwamu ali awo essuubi n'amannyo gaabongoka lwa mbeera mbi. Asobola okukosa kyonna ky'aba ayagala. Balamu omusajja munnabyabufuzi alina amalediyo musajja mugagga. Nabena ne radio atanze okuteka ne ziradio biki benda bya Museveni biraga kuliza Museveni. Musajja mugagga. Tosobola gabana bya bugagga bya Balamu ino bikolerera. Alina okutuma okukola ebiri mulimu. Ebikulabisa. Ate musajja mugenzi kati Balamu yebuusa. Tasobola kukola kivu n'abeera nga abantu bayinza okijjamu. Lwaki? Kasaya sine yayiwa Balamu azenga musajja wa Museveni ne Balamu tayiwanga wo mubiri nga kano kalulu. Kana kalu Balamu ledda tyakolanga na interview kambabulire. Nze banga lyembadde manyidde Balamu manyidde emyaka egiwere 11. Balamu si yali omusajja omwango twade ku radio omukola mwaka lako naye nga ate abadde okuva dda legend respect. Ne guno omwaka yeewo nnyo omubiri. Akoze ebisi Balamu kambabuuze wali okumalira amanyi Balamu yali afaana okuva edda. Ne guno omwaka yeekoze ebitasaana byonna kati ensonga nti bw'afuna omuvubuka eyaggwamu essuubi ajja kukwata bw'ati akozesa ensobi. Nze Balamu mukwano gwange njagadde nnyo okujja mu sente mu Balamu oyo neyambuuka. Nti zo nja kuzifunira mbere nga ndinga akawulogoma. Kuba akimanyi ne Balamu akimanyi. Nze bankwatyako omutwe bagutwala. He knows. Kati agenda kungamba kyenkeera. Ne kugambye obuzibu bwa Big Eye ye mukyala. Bwoba ng'osobola okukwata ekkoloni lya mutabani byo n'olikuwa ettoloni lya mutabani bwo lero tuli ku mazaalibwa. Dira abasajja beeta batata fena kwa byo masobola okubeera tata lesi byo omuntu nasobola okubeera tata omuntu nasobola okuwakisa omukazi n'okuba tata kibeera kyanjawulo nti bw'okuba ekkoloni lya mutabani wo n'okeera n'obeera ng'otambula ekironga kakalamanda okuba ekkoloni kiba kitegeeza gw'ovaako. Nze nga nkeera ku makya nga ntandika okutambula kisolo tondya muno nsobeze ekkoloni lya Malukomo. Nze nkuba ekkoloni lya Malukomo mba nzinne eryako enkuta eriddi eyange gyenziba. Sasa wemba mwana wange mubyeka ate mmere gyagenda okulya enkeera mba njagala afe bufinjala nege woduka okukola n'okubwa n'oseetula ebigere ng'omukazi yeebase n'ozuukuka abaana yeebase ogenda okuba ekkoloni eriri mu nnyumba ly'okkoloni nosobola n'osaba omukazi w'enkeero ga bebi nterako emmere breakfast naye nga gwolina keera bukeezi ng'omanyi abaana bafuluuta n'okuba ekkoloni kati ekkoloni eryo bw'oba ng'osobole ekuba ekkoloni tosobola kugaggawala. Oyo Doni Zero okuva dda mweri mukwano gwange ng'akyali e Dubai. Nenzo omuntu yasobola okwembulesinga video Indonesia gye yakola ku internet okweyazenda viral ng'akaaba annyonnyera abalongo benge gye baafa. Nze video yankwatako omukyalo ne nyemuweerera ddala platform mwagala nnyo Indonesia. Ali bibi. Naye gw'ova ku kintu bayita omukazi okuzaalamu omwana n'akugamba abaana bafudde n'ojja mu ddwaliro ng'alina emirambo gy'ebiri gy'abaana bo n'ogamba bugambi nga kitalo n'ogenda. Big Eye manje baziika abalongo badonezera lyabaddeyo abaana bi ngamba abaana ba Big Eye amanyi Big Eye abaana gye bali abaana badonzera olubuto lwavaamu olwo amanyi abaana gye bali ebintu mu Big Eye tebijja mbweta kati kamba buulire nze abayimbi bangi bemmanyi okubeera obwezi yasi mukwano gwa president nga Big Eye yafula ikadde n'afuna ssente naye lwaki asobola kufuna ssente tasobola gaggawala ati nakwata kukuba n'etondero oyo omukyalo nyembabuli
Bwekiba mbu history wo okube koloni tosobola kubeera ddala mbu ogenda kubeera mu gavumenti naawe kabiri oyina ennyumba tolina mmotoka gyovuga koma nnyoko bakitaffe batambuza ebigere n'atambula okuva ezzana paka mu kibuga mbu gweserina na mmotoka nnyoka amazzi gwe bagambe gwenenerebera etambulira mu mmotoka muserina mmotoka batalina mmotoka bakuleta abenya boda basiru otulya bameta kuno ulya ngagala bisa mu nkato omwana bino bimazi bimanyira abana Uganda buli muntu yagala okubeera mu guninga nate bwekiba mbu ekito kyo kikoma ku mmotoka tolina musiru Sirina mmotoka bajikuwe mmotoka donizira mugamba gulyo ka 10 twabobola mbo naachoka mazi ero jajula kupaya nogerenga ogisinga ero dengo okabirira Museveni bwakwese sente so miwo musoro mazi donizira mteka masi mugamba ajikubi ya donizira wana navuka batanze no saga kalika kubira donizira tutonde kale mmoro tobe mazigo obwenzo kyuso obulamu bwo mmoroka ya mmeka bute tutuzo funa yaka mmoroka ne tujja kusanga ero meketa amanyi donizira Narongo donizira mulina wa. Kati kusondera akamotoka mazigwe kulai. Tulabo bono okyuka. Kagera kuva mu people power. Donizira jagumi inbox mukwano. Mayina ono yafuuka kitaka kya bantu bamukyukula buli wemu ne Facebook nga 15. Oba yene liko bikini. Sonye liko bikini. Mama yene ngora zenko limbo kawomera. Baby no omukazi yakubuka toyagala kukola sente baby no novuga timaya nenga timaya ali mukuba nga timaya ali mukuba doniziranga nagamba bonna batimaya oli mu moto kozina bonna basitabo na begi gundi abamenyi nenga gwe just oli awo linga lubwa just to inacho iza kungamba nze mwana tukuwe moto kajana tujisonde wano tumufunire yakamoto kono mazi waliwo amanye moto kawedi ku bond fakati tujugule mu people power yeno ngali mu bikini kati musondera akamoto kamazi tulabe obbe koloni toyagala kuziika balongo ofiridwa abantu maina gye bali omukazi omulekedde emiramba agivuga agitwala abeerenga yaziika abaana gwe emirembe ogenda gijjawa Museveni nategenda ku Museveni nawona kuwa ekikopo ky'essente nga tomanyi byasigalira by'abalongo gye biri awo omala budde muzeeyi ogenza okutta obwalawala buno obuli mu London buno bwali bumeketa amanyi bwenda buddebbi kali eyo London liko nakasembasemba ddanga kazi kakulu kalina abaana buli mune taata waako endiga ziri eyo ogenza ozadde mwoyo naye omulekedde omwana muwala kyosobola opostinga nti omwana alina simanyi passport ya Iranda n'opostinga gundi passport ya Iranda n'ogiteekaawo musibayi ozadde omwana Mwongereza ebyo byeyagala ono Kenzo yagoba ewuwo kubeera bubezi waka n'obuzaabuza lema yajjanga okyalira Kenzo ebisebe nga bakyasula emakindye nga gwegala kubeera gulingiza lemu wenywesa obuyagayaga naabo basebe baani abo oyo yani oyangawo oyo gweyabeeranga nebisimanyi wano ono oyanga weyabeera mu lubalo lwa indicator waliwo oyanga yabeeranga okola kayanga bagenda simanyi kekani keka kwanza akabirangawo kujja wa Jordan Majesty simanyi keka kwanza lema gy'okunaaba ebisebe byafa mu gagamero mwefula abagala olingiza ebintu byakulingiza lingiza abakazi ebintu mbugwe nawe oyinza okugaggawa Kenzo nakugamba njamuka omukyalo ono nalongo donizira kuza Facebook obuzibu bwe nnina essimu ekola video eriko gundi ya donizira ndumusondera akamotoka nawe tukimala ate sereza omusoloza anaababba tufunde omukyalo tagala kola MC yasiba kola bu video oli yasiba kola bu video nagera nakola nafuka kamloka ke nagera mujako ze na G10 fenga tunonya bolaba nga tunda t-shirt rozabya tagala kola kola so omuntu wego ogere ngo osobola okukola wanongenze mboyo cheze mmodoka mmodoka agera kuno yo jali mmodoka dalo gode wesi zera zasasira abasebesiga abakazi oli awo mukazi yakuteka mu sende mbusibanye mbuna oli awo kale wavimbanga vimbanga ovimba chi abazadde bali eri mu nkomyo kazoto ina goyamba donizira abayambi ne mama we nyini ate muganizo okubeera nga mufumba donizira muloze ekika kyonna agenda kubeera nga akirabirira akutadde mu nnyumba oziniramu abakazi omukazi akutadde mu nnyumba tobeera mu oletamu omukazi
ne mwana bikawo bwerebe mbisi toyagala kukola ofunye omukazi gwozalamu abaana akusinga essente akupangisiza ennyumba era oli mukubba oleserese obukazi obulala bwoteka mu nnyumba tolina leera 10 n'emmotoka gyokuga tomanyi na kandi yayo limanya gadde olizira oli awo bubeezi olinga peti ng'olipresenting ebyobugaggabi kyayinza okukola jasi okubeerawo jasi kubeera ti gw'omwebakako waabayagadde n'okubeera ng'azannyazannyako ko naawe mu buli gyayita peti era olemedde okutegeera setasiyo wooli beera honest n'omukazi beera mu straight line naye oli awo olubuto oluvuddemu omukazi akoyisa ali gundi mulumi teri omukazi alina okufiirwa abaana kimuluma wala omukazi agala miscarriage bameka abazijja naye ng'oli abadde alwagase ne luvaamu kiruma kuba abadde alwagale luvaamu ate nga gwe kennyini gw'ensonga kiruvaamu ogenda omukuba akuba empi wekyanga okola bino akuba essimu ozijjako mbu olina tuwa kiggwe maze oyimbawa oyimbawa mbu nina tuwa yawa gy'oyimba akubidde essimu agambye bebi jangu onkola amakola mbu nina tuwa naye nga oluyimba kiri oyina osobola okukola oluyimba nebigiziri nsula indicator obulamu bwo fast obulamu bwo bwennyini yasooka okubeera nga bwimprovinga bali lwabitadde ziye kukulya kakonzati akasooka n'okaabada amaziga yasasula buli kimu batimaya n'abaleeta wamala kumunyiiza n'alabanga gwanya okubeera ogwanya olemeddemu amaalo nakwata timaya ne n'amuwunzika omukazi wesente ate ogenda mumugamba kikyagala kyakola ebyo byosanga kati oliawo nandawe yali agigula berisiiti azirina gandawe yazigula ng'olya big eye kati wasala mukiro ekiwalo kyebaita kiddembi waki ogenda nanda n'obeera eyo ogendera na nebara mu bwekubya bufana nyimbo oli ku street boyeze wa twaje ogenze wa queen olaga olubiri bwetyo gende olanda ndoja n'okubeki ba Michael Chris bakukuli bonna abayimbi abasoka okubeera bakizo bonna abakusoka mu industry lwaki badde ne bakuba ebyeyo Rasta Robo bonna bakyali Uganda we bangeeta buso osobola okutambula mu kibito kyo tugamba bwe bange ensi ye kulemberedde manyi okulembeze bwe bukyalo temwagala kwesa malobooza ensi nkyamu kitegeeza obukulembeze bwaffe bukyamu bulina okukyusibwamu temwagala kwogera ku bintu ebyo mwagala peanuts kugambye abantu bonna abasinga batambulamu abakozi balindi abasinga bayiringa bamaanyi batambula bavira eggwanga kibambulira g'olyawo oli ku national tv okaaba simina kyendi kirya kyendi obulogoma olinga kyebazalira mu masanganziro osirika busirisimba nnyo oli gw'okabirira nti oli bubi ffe twagala okubeera eno ozadde mukazi ayinza okutwala mu Amerika n'obeere jangu okuba tosobola kukuba luyimba n'odda ku kyati bakulya ssente leeta eno amazigo obeere ng'osobola okuddamu okutandika ebyo ebisiraani bijangoberera nakugambye bwetakwate kukola lukubo n'ogamba mbu sibayogera kwetondera kandi agenda okuddamu gukwaga mukazi yagenda okwagala bigi era omukazi nagala bigi ajja kuba musiru gwasaba n'obeera awo n'okaaba mu nnyambe sirina emmotoka ojagaza ki nga tolina nnyimba eyo bebekulu kye yakugamba kiri nti yokaaba nti n'abantu bakukuba obucupa nekyo kyennyimba mukazi agenda okwagala muli awo mutaddewo obukuukulu ne bukyamaani oli musajja mulemba katonda amukitegeeza yakulemaza n'onsonyiwa okwogera bwendi katonda yakulemaza ekimala va ku bantu mwana mbugo bakiikirira otyobuzaabuza ensi nnyiivu ko bagenda kukasuka kabangali nti muli awo mumwekyanga mukozekoze obukolomooni kale bamale okumaliza ensonga za badi bulaka bakome banoneza big eye naye basaba esente z'omiwa omusolo munaye bakomewo nti nobakubi ani yakulabe nga bakufumita utaddeko obuplasta ye twale bakutoza ku ddwaliro twale justice ya mmotoka nga bakutwala sina amavidiyo yabesa fesi nze bamutusiza ku police station ageze kulaba bali mu ddwaliro nalaba okubucha mani bali ku police station bamutusiza nabulebe kabanga likunda mulaba bali mu ddwaliro muli ku matatu wa mani babala mwagala kubaseza wa musolo musebe na oli muwoza abo parasites bebe nyini go beretera lwaki because first of all gwe parasite kufu otulemedde ko tunyunyuse emyaka 3 bano chicho inzo bagamba bano chicho inzo bagamba binda nagambi guloka video kanga kasemba ni bagamba ze Bobby Wine nze ate nesinga okuteesa babloga ba Museveni muli basajja basiru nnyo mutanso okwogera ebitasaana mu kamera ebirala ebitasaanira ddala ku myaka gyammwe naffe tubalaba nze nabagamba mulimu abeekyanga ne bagamba mujja kuvaako mukama n'andeeterayo lumbuye temukyasobola tugambayo kintu kyonna ne musooka ne muyita propaganda teze mutiisatiisa ate mutiisatiisa wakirumbuye nabagamba bala excitement ejja kubaggwamu mujja kutuuka esa temukyalina kyemutugamba era mwemanya abagwa eba nabagamba time will come bwobeera nga tuli ku saidi entuufu ojja kugwa nandawe yamujja kuzijjamu mwekola ebitasaana olw'okuba munoonya following mujja byekola kyebayita
ya consistency badde we myaka 10 baganda bamwe changa ne bagamba mujja kukwata ndaba olumbwi wachi kuba ali ku mazimu mucha ina kye mutugamba temina kye muyinza kugamba dunia mugenda kudda mu kutiisa bantu bulaka meiringa mumota mugenda kuba terrorizing temukyasobola kutugamba kintu kyonna kuba temusobolanga ko temusobolanga radio yagambanga mboze radio ngagamba temusobolanga ko era temulisobolera ddala temusobola bagwa inze penge zendinga musoto Facebook njibala ya lekana sinonya mu radio njibungoleko interview mzenga yange basanga ko before mbuzeji chichakolende gwanga siba mu enya lemu ngasaba sente mama mafina boyo lwine mwasa amatu zengoleta muzindano mu sanzu ndi mzima ya before nkoleko interview ogenda kungamba ki ogenda ku interview ngachi mukada wange yibulo nataka kugamwangala nyo sura kutunuza muzinda rungambuza chi ogenda kutunuze mbapasta yiga tontunuza muze muzinda ogenda nyongeza kungamba luachi wotambano ke nolomanya libale maje bali kafero je bazika malalo ke kwata kasera ako genenga nawe rasto ko sa platform yo yogera kubijwe na maso guno tambano ke nebo kunja mbasese no tulagamba nalo ga kafero mukana wege yibula tokwesa amanya ago nolaga ebigenda mu gwanga bakazi benayi basamba nga batonda emiyembe mu paka tosobaze kutunuza mu kazindalo katunuze mbana betaaga bakatikira benabo yi mu interview winga nze nkuwagira nyira ndifani wo nesusola kuwa interview chocho kubulya rasta natenga nkwagala nnyo bobango sobola gende mu kunje bazika kafero iko ziyo vero bamuzigula tatukwatako ani amugamba zara abana bagende ngazara bo bamuzigule Poina rezeredi ya yimba ngenyo sabacha amogera tibogera kuona yimba simanya azawi Uganda bwecho bofo bogenze Bukachoka ba abiriga bali blaka gena kule nyeri ale mukusinga abiriga Na abiriga yafache kuna mawulidi takyaliwo Uganda bwe kachoka tiba bofango kivamo ngogenda kafera bamuzikule Yazaranga bacha bonna kubera chika kitela soma Mufamya kafera mbakuba mo mundu yasoma linga metino mutamu bataganjira Mungu ba kubera ne family nga mulete mulimu yasoma ebyo byosanga kafera bakuba mu family nga mulimu abasoma uyisobo kubwiza omusajja ne bamutaganjira je base emirembe Nero bote byasoma tabimanya nti bwokwata omwana DNA osolo okujijjako okwata ku Uganda wo muwalo obo omulenzi family osolo okujjako DNA tebutagala mulambo so ofuna jjajjawe omuntu family member ofuna DNA tebasoma kati nze ebintu byakafera tobindeetera nze mu maaso omusayi bungamba mu kafera bamuzikula penge gulamba bamuzikule ani omugamba bire mu family etaso Muzire biyo fada kibali mukungamba kana kwa bazawi bazawi yazawi alinge yakulya ku dalo zenda mbalo limbo asabayi muyimbi wa Swangs obakubali mbugeza ku Mozire ndiyo nero ati kuba Mozire tokyayitaba Nzengo nyumiza azawi nyizo kubawo Nebe nkugamba bochivamo bochivudde mu yibula kafero va mu mirambo jogenda mbogenza bukunjo limbe msota jija kuluma yibula Toina na insurance aba CBS basiba bakaba olaba mukosa jabadde ku CBS wa mwetano nga omuti gwamu ku CBS ne omusasuza sebo okolera TV kiyibula wegende semsota jija kuluma boli bukunjo no nyamiso igundi ya kafero awo muka olwa bakazi benabi basamba nga bagisawe emiyembe kupaka gendo babuze bayitamu baje babitwanjulire government girabise kuba weko tesa tedi agenda kukanga oyina buledio ndio buzinda babanya akuvuga simanya ubige ubundi ne twagamba je nda bokola mulimo gwa amani da ku ground Yes bifale bede mbasawo baganda wadde wama mafine ngera ngera wakulanna magala balwanyisa ija kwata kideva je na mwefulira abuze mbako kanzawiza kungamba che bambuza ko interview hibyo wali buchire chibone chizola abaso echina Uganda sibaje chibera sibaye bachitani sibanyimbo Olumne kwa mbara mna Uganda ali mna Uganda sibaye bamita simanyani uyamozora amaso omulungi muzibu olungi bawe bona bayisemu Mwaze bikalinga kakulia ku dalo zikadinga dawo banga amabudo yasiba afuna power pule radio tosona kusenya mboze mlimo mboze radio buli ndaku zebe chali radio Eza file bazikuba Christmas ko kawa bavuka bitagabo ndakuba Media ndaya fadda Zibokera kwa ngamba bali wazawi Bibi chenu nne bitu netubona abo ne debulaya no uliyaga siya futo keka ntwali bayimba bayita bazawi Pakina kuimba nyimba bine bamutendereza. Joni Black ndabya kubye management. Kali unaye to Zimbabwe. Nagamba kasota ko kubera ngo. Wozo manga benzi style wajeta. Nemba gambo na mungaba munjogera mu bikasada.
Nembagamba Johnny Black ina tali najja tukesera na yagwe. Luachi kuba twabala badolo yali awuguma kano ka pichi kasukuta gwe beta ko finga zigini. Muchabuli ya wauluguma. Yeje nakatiba kane kafuka ka kabi osimanyi zigini. Nafuka zigini. Nembagamba ndondo biro byachi yaye. Nembagamba saga ozebeta nabatanzi. Yo nabatanzi mutegedde mutegi. Naye asiba mu program musimanyi okumanyi bagala mbogera kumazisa abawala. Imbanga lyomala ku TV mbogera ku program musimanyi tusa abakazi mbu muyombera ku TV mbu abasajja batavya batusa ku ndiko. No tulia bigasibi wana beta ko kubera go biyo biwona byakula bita bino beta go kuba. Mida yogala zenda sikyagala yo neyata. Jibuta do program baba bazeri gwegwe shira gashime betugamba bine betsi basiba bewula. Mubani mu program bwakazi musimanyi mkazi abasimanyi atukatya ku ndiko. Kuba bogendo yanja kola ko interview ogina tosobola kuntunuza mu kamera wosoma wanda batanzo kuntunuza mu kunyamba ebibozi bintu walewo munjo ya kwazi kazi kwatuza kunti zina bateka wansi obwengu labo bwagazaaki muganda wa Lesi before gundi yegulira kamera bano bagundi okulira na simejese government yekuteka mune send mbo yegulira bu speaker bu microphone. Hey, koko finga yima zigini nembagamba byachiyaye nemugamba sagaliza. Yadduka emisire naitane wasula tadanga mutula nokweza omugamba ati wali muyimbi ayinza okunyigira oba omuwayiriza. Nesireto omulalo yafumita tadi ya sakaso. Onali yafumita tadi ya sakaso alinga embalabasa. Omulasto oyo yali yafumita tadi ya sakaso simanyi yali yafumita tadi ya sakaso. Oyo rasta yani oyo rasta oyo yerimbaga mu locomotive ne bagudu life oyo mu rasta oyo yayimba kune bazijuresi na chimera ne bagati medda abo na ba state agent zimba manya abo na bavubuka abekozesa ngenda kati mbabuka babirawo bati waliwo omulalo uyu waliwo omulalo uyu mu rasta oyo yafumita gundi akaso tadi uyu rabadaba oyo rabadabo ya oyo naye yajjanga mojamu nganyonyoro mwalinga kwa alinga kasuku mulaje magabo mucho yagamba naye muyayi ne mavumba musagaliza pengo sawa nsebito ne magabo yaza kubabba muzababbi ne magabo omusajja atuse nyimba za bbiri manazi za mu Luganda naye ababba abatwala muganye nafuko omuchamu kampane kuba muchamu najja nababba musereza ababbi Ninga mbyogera kula ine bagamba pengo ndogera ko yibga mapengo toyagaliza okuba bwansi abayimbi. Ne bagamba omusajja muyene banvuma. Achaira kyatugamba yadduka emisiri. Kile kigwe kirako tosola na kigwe. Achaira kyatugamba. Bwe kiba tikidi Fox nanyi kuyimba yali asiba kuyimba Uganda ali wano Tanzania gundi Japan. Ayubula misota. Bigi ayo ndokulabira ku musajja ngono ali wana ayubula misota Dubai banya Japan. Akola mu company ya misotazi skaya kulo bino baje badyanyo bino bisigundi abajapa Kid Fox njogera naye ayubuluza misota business weringo kwata omusota nogwira boja sino yubuza noteka mu frampe nokwata kasota akalala bundakalanga bwakozesa Kid Fox ali mu kuyirungula bundakalanga just we ali mu Dubai e Japan nano nya seta genda kusabiriza mu 7 Vosinga Kid Fox talent nsiba jone Kid Fox wano Kid Fox gwo musinga sente gwo musinga talent yenga salo nagenda ku mawanga akole genda ku mawanga okole kwa Uganda ebega ayuluza misota jino jinnakalanga asiba ajijja ko oluliba nasa mu frampe ne basika abantu ne bali mu hotel no musanga sazi na unya misota nega Uganda yagana nezireto obwana obwo bwembagambo obufiki family ngamba sagaiza ne bagamba bunno mudda mo bulire emyaka embagamba music na soyo mujiraba mwetegeze nyabavuka mulimo abantu nga bo bakyali asse nete mutegeera ne bagamba ze David Utalo si group yange ndi kyali mwagala nyewe basajja basobola okulya mu industry n'emyaka n'emyaka nga asoro yimba ku mbaga na jam omulala yalinga yamukopa mu akatiba yayimba ennyimba z'omukwano ani ye Justed mbavuka bonna abatu Justed musajja mugezi yakwata music nga asobola okumulyako ne bano bafiki famaika bali baboza musajja zeta kasada John Black abiye ne bagamba abiye kasaba namubuka Uganda babuka oyimba abiye nga batunule okakaziza no bwavu butusi Kid Fox aliye ayibuluza misota sitwagwe yagana Uganda yatama ati ne Juliana yagenda okuzala ntagala mumanye Uganda
nakati amujja kumanya mukazi Megadi muganda wange ali eno musawo professional ngo ngamba big age izo okungamba. These are the people big age should look up to. Megadi musawo akuba mpiso osobola okuddayo n'osoma ibba jangu wano wazara mu kiwale kiri wano Dubai London. Kweso opportunity yo wano Dubai la demo osome. Bobo osobola okuddamu okusoma. Uganda yatabuka nnyo ne Julian agenda okuzara nga ati okuduniyo gigamba nti ndi lubuto mujja muloga. Uganda yatabuka gwe biga itola baje kiraga nti omukyala ngoyo nazaala omwana temmanyi baawe temmanyi mayitirege namba kubako obukubi we bbu gakibunomu. Uganda yatabuka dda nti n'omuntu mwayinza okufunira olubuto n'ajeyegaliramu ensi takyasobola kweka lukweke gukitola obonera oti abantu baako wadda mu 7 nti n'ofuna olubuto kasaaza abantu bagala duwere nga baluzza mu kabina. Tuli mu processing ennaku zino bw'ofuna olubuto oluzza mu kabina. Olwensonga Museveni atufuze bubi. Abakazi kati sawa zino bati bakyagenda kumala gwenti embuto zizza lisi olubuto lutufulumire mu kabina. Mugambe nti nga wola akabina. Kuma Museveni atufu kino kigale banyige kyakivuzeemu. Buli omu akikuwa yagala kiddukamu. Ng'oli awo njagala sente njagala sente. And for your information abantu balina kutuwala serious. Teba nakutola serious bajja kukuba emiggo. Abyebye akyatugambe yakyayinza obbagamba. Ate COVID ab'exploitinze. Bino nabyogera ddaba gift of kado bayibanga ti traffic man officer ne bakuwa obuwana mu Uganda. Gift of kado yajjaga ngamba ndiandisa. Gift of kado ngamba ngamba ti ndiandisa. I'm very handsome nga kubo bwana bwokusero bobo nabunanga akuba yayimbya traffic man officer nga sikondoka. Ne gwani ayimba ku professional bokka. Ayimbe ku officer, ayimbe ku lawyer, ayimbe ku teacher. Buli omu agenda muyimba kubamba lokugwayo ne magambo oyo mulaba. Batanze okuyimba ku byantu emirimu gye bakolo etajja kuddangu yadde ngulu. Nafuna akajapani akapatisa akali mu video yana kudata. Basere ndio keba yimba kakaso akesera muno omwana akali yako kunchu. Nenga chozara muka kunchu wali okubye kulimba olwakabinga traffic man office. Ebyo bitagala kukola ati gift of kado tibagulie kaina kabula kali yavuga na sikumdu. Sikumdera mukazi yali aje mugulira omukazi sibayo mita viki wadi push. Nga bakazinda kagenda okujja ku eferizi wenda kudaka yibusebo ndaka weddeyo. Big man gatacha inamu yadde. Maji bava kunyoli. Nga ine chikazi yagere yakoze chali entebe kinda nebire kyalina ngebale entebe. Gift of kado nga yogerwa kunimba gamba abo bajja kugenda. Bachaliwo. Kati mwenna bali bagamba ati pege nali mpala n'abayimbi bikyonyoga te mukirabo ekituuse. Abakazi we baatuuka baagala embuto zidde mu mabina lwa Museveni kutufuga bubi. Ko munne okulaba mu gavumenti ya Museveni nti olina olubuto wawaka abantu bagenda kubeebuuza ono yani afuna obuto ku Museveni wa Museveni omwana agenda muliisaaji. Bana ababbi abazali ludde mu kabina bagambe wabala akabina. Abayimbira okusinga wakabi Julian alubakweka. Ate nga yalina n'ekyokulya asobola okudda mu kisaakaati n'abeera eyo. Ate gwe ordinary. Brazilian weave. Weave bugogwa. Ate gwe weave bugogwa. Ogenda kutugamba ki nti owaka ki mulembe gwa Museveni omwana agenda kwerya nkuta. Bali Black bagenda muwa sente. Mwanyi nazeba mulimba. Yavuma ko ku muzeyi. Ndibali bali musasura baja. Bala mummanyi. Aji kisajja kizibu. Era wo wala bala muno ko bukodyo kolomoni bo bogenda wangala. Kugambe lumbe tebadda mu kutisa tisa baunda beba kutisa tisa. Ba tebadda mu tebasobola wabakubadde gali. Goliko. Nze kugamba akantu kano nkabala. Nkatwala mpola. Nkabala. Kalingera abayimbi benze jogerako nze ndaba nagenda n'atulwa bakko. Mwezo kyalina kyoyinza kutugamba kirala tekikyaliwo kyoyinza kutugamba kirala. Otenze nange wakyantiisa. Musimanyi jangu kusesenkana kinyamba ki. Mwenye obuzibu woteekamu gwe nga gwengera eddoboozi lyondirina. Ogenda kunnyamba, kumpabula, kuntaasa. Akati saagala ontaasa njala tutandikira awo. Nze bantaasa. Politics agenda kukyaya abantu. Politics wano buli muntu agenda okuleeta no politics wetubeera wano agenda kusanga obuzibu. Wabasinga namwe mulina abaana wano. Ne buli agenda okuleeta politics wano ajja kusanga obuzibu. Buli omu yandibadde mu kalegeni yeetike n'atereera ngamba ka apartment ke wano Sweden n'atereera. Agenda okugezaako okunteekamu olulimi mu nnyombo sibayi tolina kwogera ku Museveni ng'osinzidde wano ogenda naye kusanga obuzibu.
Juli Mutesasira ali Canada yayimba ngenyimba za gospel gwani mazata sola kuvayo mu Uganda nogana no yana okuba ekyeyo. Akande futu wala kabali. Tujja tukalo kibukibera mu mazzi kujja wano. Akanto bajja kutule kogende. Lumbi togeza no chita. Mutabani waffe ate yasiyabonye muzulumbu swale yawonyi. Kati enajiri wazi platform oyokati swale kwa mu omulimu. Yatutegerera bino ku YouTube kola buno ufuna kano kutola kano aina emikutuje hasina singo ogoberera ngokirikinga mu video baffe bubera butwa bukwasa salo kokwata ngotedde video yange ko payinga te utunda saba sali nziramu omuntu okwata mu video bwange buno utunda saba sali musajja ko bayita sali lukusa neka kusala ku YouTube channel yo nageza aka reporting munde copyright ajja katwala fa video za Facebook gunde gusale yaziteeka yo swale moyo gwa gwanga hamza nafuna amata g'omwana abadde ulaba binene nsige mubonyaabona nze nange byenkola sibifuna mulenda video zange ndaziwa swale moyo gwa gwanga yazirinako obuvunaanyizibwa sirina ku kikumi kyenzijamu nze busiri kyanjulye oyo muganda wange ne tsati zakola nagamba sirina ku nze njagala mu ssente esaati nenzikwasa liki video nenzikwasa moyo gwa gwanga liki gundi oyo sirina kikumi kyembaagalamu naye nze njagala mbeere nga nfuna nga noona afuna bwaki gwe ofuna nze ne sifuna kakuse kumanya nga abavuka abala bafunemu nze na YouTube channel yonna gye nnina nedda mwoki mbisanga sange wala mwoko kwanga muze yabirina ire muze yateka obugundi bwe musajja tunafuna mu kase naye ngo ndoni sira njagala kumufuna naye mbuzize ambuze ye mwana ine nsige muluma kwanonye sente ayina omwana ohulira bwafuna molo 10 ng'agenda atereza ensigo ze nze njagala mwana abandi abeerenga kwali ali ku sitwaga ali ku kituufu sayala kumuwulira nga ate agenda bbu ate nze bingasa ki wano zimbikola n'abiteekayo n'afunamu kasente eri ku YouTube ze tukulaganya tuwagala ekintu kino tinakukuli ffe tetubwagala nnyo obusente sente we don't think like tetulowooza nnyo obintu bwa peanuts ne mulimu ababirowooza nnyo obintu bwa peanuts bagenda bagwa ekigwo nze mba ndaba gyoba otwala akamolo kangera ne ngamba laba nnoono omanye ekitegeeza okuentertaininga abantu emyaka 10 nze alo nekwe ngamba tosobola kitwala mwaka kagibe emyezi 6 nga toli wansi seba kiri tukyagala ffe ku mutima tetojja kukibbamu sebe wakwesa platform eno tubadde abantu okuba twagala ssente kasokemala okunoonya lumbuyu nalongodde onisiyo nogwe mbadde njagala wati nalongodde onisira kanteekawo enamba yange ondeeteramu ku WhatsApp kangireete wano ne lumbuyu ngenda mmuleeta bamutiisatiisa twakalaba twakafa mutiisa ebyekyana ekyo tomusanga omusajja omukulu nga mentalite yakyana kijega nnyo ng'otiisa baluga tugenda kuddamu kukola video buli anaakola video ajja kusibwa agenda kukola ki marriage studying ekibiina ffe tukyazikola nno naye yasajja yavumye wano alekiza enamba yange ngipinize wano naalongo yiyo nalongo ndonizira ndetamu ku WhatsApp wano owaayi n'omusajja yabadde musire ne yavumya abaddugavu bamujja buziku mulimu ne bamugamba ena right okwogera Alexander Bad sire ku freedom of speech ogimanyi bamugambye ali entitled okwogera eyo debere ne yavumya abaddugavu n'afiirwa bufiirwa mulimu ne bamugamba kye basoose bonna mu article yasoose nti alina eddembe kati no tozannya wano buli omu alina eddembe lyessebo okwogera ekintu kyonna ekimuli ku mutima yasonga ki Facebook egamba what is on your mind mu Facebook ya mwakajiiki ekigamba what is on your mind ng'opostinga kyekikuli ku mutima kikyo lumbuye kamala omuyitamu ludde okuwayamu ne lumbuye amala okubakoleeza amala okubakoleeza lumbuye owaaye
wangi muganda kati omusajja wamutulekera ali mu kukaaba omusajja ono mbazito omututasaako omusajja big eye ono wali gwa mugezezaako okubeera nga omulage ekkubo naye omusajja afuuse omusajja nebirere bitwaliwe bimugamba dda namugambye eyo obutwa n'agaana kati omuntu bw'omuwa amagezi buli kimu nekigaana oba omutunuza gye beeteekera kalabba kubako kaabwerere n'omusajja oyo omusajja oyo amanyi mwateeka abaana gye bagalamidde tamanyi eyo andi bebisira byebaddeterako wano nti singa yatagenda kulaba baana badde ziro yo omusajja tajja kufuna mirembe bino byembadde njogera ogambye yandeka mu ddwaliro nali kyaliko ne kalifomu najja nantunulako n'agamba nti sigenda kukola ki ne mubuuza kati ngenda kuziikawa naye abaana sibabe n'asimbula n'agenda namala ennaku 2 ku ddwaliro nenvaayo n'abaana ne ngenda ewaka nenkubira taata we n'agamba ati wali nze Ibula bw'aba talina kyaŋŋambye kola sirina kyensobola kukola awo neŋŋamba abaana ate n'abeera mu nnyumba n'emirambo paka nnaku mmeka neŋŋenda nenziika nalina eka y'ettaka nempateekako bambi era nze namugamba tagenda kufuna mirembe obulamu bwe bwonna fenga ate musajja oyo siri musonyi many people bajja ne banga Adoni obusungu bungi obusajja musonyi tewali amanyi kyenagowinga through ate bwensonyiwa omwana oyo mba si tunuulidde bulamu bwa Brittany bwa Brighton bwa Briera kuba abaana bange they used to call him papa that respect nti omuntu bw'alaga omusajja abaana be if somebody introduces her children to a man aba amuwadde your respect so when a man loses that respect aba tagideservinga kugiddamu kifuna tamanyi gye naziika era olaba ne mu interview we bamubuuza agamba nze bye temubimbuuza byasibe bye temubimbuuza until akakkanya obwongo bwe lwalitegeera ate nga wabeeranga n'akayumba awo n'obalabirira ne famire yonna n'ogirebye ne bagala okukwata mu kamwa bonna nina n'oluyimba Big Chief lwe yannyimbira nga neetondera ndulina nsobola olukuweereza Big Chief yaluyimba era nali last year we mbadde Uganda mukazi we yasigala mukwano gwange kuba mukazi we yambeererawo awo nga ndino Big Chief kyono Swaibu Big Chief n'alunyimbira n'amupeereza nga ngamba aneetondera byonna ebyalimu Big Chief ye mukwano ye mukulu wa BTI. Yesimanya Swaibu oba ye Swaibu mumanyo ye. Nkutidde. Ate ndi ne maama bonna ne babeera n'obalabirira ne maama wanyu akata. Bonna nabeeranga n'abaana ne baganda be bana. Oyo amuddako bamuyitanga Kasimu, ne wabeerawo Mimu, ne wabeerawo Yisima, nga bonna babeera wange buziga. Nze era ffenge bwe nali nva ewange, ng'abaana bange bamaze okufa, nga stress enzita, depression enzita. Nze mu nnyumba yange nakwatamu keesi n'abaana bange n'ensenguka n'envaayo ne ŋŋenda e Dubai. Nsobole okujja wano America. Maama wange Nalongo yakwata ekkubo n'atwala poliisi ewange n'abagobayo, ennyumba n'agifuniramu apangisa n'agiggala. Era nze siddanga wange abo abantu bankyaye ewange. Bankyaye ewange. Omusajja kakonsa tikwasooka okukamuteekamu ssente etakolanga kakonsati kakonsa kajjukira kagunda Freedom City. Nasuka nenkola Best of Big Eye yali wa mitanda ku PTC nateekamu $18,000 nenderezamu nenkola 10 physical fit nagikola ku Freedom City nateeka $65,000. Nentimba Freedom City nentimba Whispers nentimba Kazo nentimba Masaka natimba ebifo 6. Oyagala omusajja abeere bulungi. Naye ffenge Katonda olaba we tusaba abakazi n'osaba n'ogagundi oyo njagala abe kino. Oyinza okusabira omwaka ekintu ne kitaba n'osaba ogwokubiri ne kitaba n'osaba ogwokusatu ne kitaba. Naye ffenge Katonda asasulira mu kiro. Things may not have happened when I wanted them to happen at that moment,
but right now nayambadde engule. Yeah, otandise ogyambala. Nayambadde engule si kutandika. Ovanga ku muntu nti ebyo ebintu penge woviirayo ne weeyabya n'ogamba nze bammanja sirina yadde 10 ng'oli musajja n'ovaayo n'oteeka ku social media the life you are going through. Enso eba ekufunzizza ng'ate ekutadde mu kisenge. When you look at what he's posting, I have this too much on me, I feel like I want to die, I want to scream. Kwegamba byonna bye nayagala bibeewo 2015 Katonda abireese mu mwaka gumu. Ate omwana ono agenda n'alya amazi when he met President Museveni n'abraginga n'alanga alowooza nti yasooseeyo penge. Alinga alowooza nti yasoose mu NRM. Alinga alowooza muno kwegamba akola ki yakalaba. Abantu bangi bamiitinze Museveni era nga tebafunyeemu bavuddeyo 0. Abantu bangi bagenze mu State House nga they don't even brag, you know. Nze nadetingako ku Balamu abantu abadde tebakimanyi. N'ekyokubiri owulidde nadetingako ku Balamu yansanga na Dubai. Nze sirimba omanyi nze njogera amazima. Linda Kondalo, kyogamba Balamu. Ebintu ebyo. Kati nze nsobola okwabiza abantu awo n'ogaana yeddoozi. Etegeza Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Balamu ebintu ebyo tugende maaso. Era abadde nga nze yankubiranga n'essimu naye yagera ndalimba omusajja musonyiwe ebiki ne mugamba yali amperezaako ne ku kasolo ku ssimu. Balamu. Naye mmwe ebintu ebyo n'ogamba you know what, let me respect some people. Naye nga twayagadde okuggyayo ebyama by'abantu abayinza bayinza n'okaaba amaziga. Ebintu ebyo bayinza n'okukaaba amaziga. Bangi nnyo betumanyi ne tubasonyiwa busonyi n'ogamba naye sikyayagala just kuddamu bakawawa n'osirika busirisi. Yes, man. Naye nga nayagadde okuteeka abantu ku nninga, nsobola okuteeka abantu ku nninga ne baga omuyaayo ono. Yes, he has ever sent his pennies to my phone. That was 2013. He has ever boarded a plane. No man, omusajja Balamu wabloga kujja ku. Kala togamba n'ebisubba wa banjo gisirika mu HDH via HDR. Nesiga yali akalabye kakasulu k'omujaayi ne bavaawo bubi nnyo omujaayi n'amugamba muganda wange bikome wano biki era amulwanira nnyo entaala aleme ndowooza kwakwoge. This is why of this thing of tomorrow byebintu byebimu ebyo kuba Balamu Big Eye wakaba Balamu yaddukawo. Kumbe Balamu Big Eye abanyi omusoolini gwa Balamu ekufaana nti tuyinza okuteeka mu bukedde bannyanike. Naye ebintu ebyo Balamu n'ebintu ebyo. Nze nno nja kuggyayo obusolo bwawe bonna mbulaga abantu. Nenga Balamu mwana kubeera ng'omusayiningisa. Ekisinga okunyiza ng'omuntu amanyi obubi bw'omuntu nga tayogera mazima. Ekisinga okunyiza ng'omuntu abikkirira omuntu. If somebody is wrong, mwatulira omugambe nti bannange ekyokola kikyamu, this is wrong, you know. This is wrong. Big Guy we yali atambula ne Brian White yalowooza naye yafuuka Brian White. Yalowooza naye mugagga. Yalowooza nti naye akubye ssente, you know. Ebyo byonna Malala gamulimba. Bonna gabalimba era bajja kutuuka ku kuleeta esembayo. Naye ng'obwana Balamu ebintu ebyo byokola tugenda tayiko birwanisa naye nga batukulese olw'ensonga omanyi naffe ye ebintu byabikwata simba omubimanyi era nga gwe wadde osayiningisa era nkimanyi nti ebintu ebyo kale ate okusayaga nti Balamu tayima nammwe muyima ngamba era ne gwe yasayiningisiza oyo manyi era baliwe batuuse mu bintu ebyo era tugende mu maaso. Muddamu n'oganti tagima era akasolo ke nnyina yali ayimye. Please temwogera bye mutamanyi. Ne Balamu
muganda wange temwogera bye mutamanyi mubuuza bubuuza bwino tujja babuulira abasajja ba NRM bano ate musonyi wa busonyi nti mukwano gwange fayidawe ng'omuntu naye nga nagambye nti kwasama kuba mulimu omuntu bw'aba mukwano gwe olumuwerekerayo naye nga nagambye nti negwe penge nyina bwino w'oyo gaayo wamabala mbebeko kwe Dubai yaliko ke Dubai eyo banga eri alikandabe oyo yabira nga agenda nye Dubai eyo abo bawakana bannange bwe tuli balunaku nga tukomyewo okwabya abantu te nga alina okukola live nga yakumpita kwabya abantu bemanyi gwajja tubulya lunabalunaku kisoke abasajja tubagambe nti famire tuziyuzeyuzeemu kuba abasajja munnaye abasinga abalimu ebintu ate nze sirimba kuba sina kinjagala kufuna okimanyi era tolimbe era kwasooka n'ogamba nti Big Eye we wamuleeta n'oyita ne Timaya Big Eye nga yavuga naye ngeno Timaya omukono agutadde mu nnyolo naye ng'ate ssebo nga ye Big Eye ali mu kuvuga hama yanyumirwa kuvuga hamayo naye nga gw'oli eno olesa omuyimbi Timaya naye nga Timaya omukono yatadde edda mu kisero koka Big Eye tatunda na mundabirwamu naye nga gwe n'otippuka kandi yalina amaalo n'omwana omusiru taligagawala wagenda n'omuwahama n'abanga avuga omuyimbi w'eggwanga omunayigira muva mulona ku kisaawe yavuganga ama yange nga bamuinterviewinga agamba ye ng'alinga alowooza siigimugjeeko ng'enaavuga tatata abakirimba ateganja omuyimbi gwe muleese entebe atadde omukono mu kisero ng'alinga alowooza hama ye omuntu balekerawo okweyisa nti gundi omuntu ndi kino kyagundi nti omuntu otambudde n'omugagga naawe ofuse mugagga sigala mu nnaku yo kiggwe nja bannyonnyola bwe mumbuuza kasolo ka bbalamu nja kabannyonnyola temutwale nja kujja mulinde ebintu bya bad black biggwe nange ntandika okuggusa ekyange kuteekawo puroguramu yosooka omuwambe nti omusumaamu ddi ekyero gwatuuka naye tiwafuna lisiiti bajja kakasa nti embizi ekola supu naye nga penga omwana oyo omusajja oyo because si mwana tagenda kufuna mirembe amazima ga Katonda omusajja oyo oba omukazi oyo yeegaana abaana bange n'agamba ba Arafat namba emu ng'ate Arafat yali tanzinangako. That was wrong. Arafat yali azina amazina break dancer. Arafat wa Big Tally gundi manager wa Faith. Arafat mutegedde manager wa Faith. Arafat kyali wange nnyo. Naye engeri nti olwo olusajja lwalinga lulina jealousy nga bwe lukulaba n'omuntu owakabi oba lusinga height oba kinga lutandika oteekawo embeera. Ozina gundi okitegeera. Kyokka ye munaku ng'embizi. Yateebereramu yamanyiira. Tayagala abasajja bawanvu. Njagala abasajja bawanvu naye omusajja omunaku talina kuteeka mateeka ku mukazi. Osobola Big Eye tayagala bikodde abasajja bali bamusinga buwanvu ng'obeera nabo ng'atabukira ddala. Nga bw'obeera n'omusajja yenna nti oba amusinga height oba amusinga kinga ateekawo embeera. Nga tandika okulaajana kuba yabeeranga amanyi nti nze nalinga fala mu kibuga nga kimanyi abayabe bajja kumbuusa. You know? Nga abeera akuumira emabega n'agamba bwe tugenda mu bbaala mpa ssente bwe tugenda mu bbaala nze nyina okusasula. Nga bwe ngenda out oba mu gavana agamba Mama Britain ssente zikwase nze sala atuuka eyo ate nkusabe ssente so zikwase nze nzejja okusasula. Kitegeera pengi. Bebana abasajja ne mutamba n'agamba nti nkulembera. Ng'atiira ddala nnyo era nga we mba muve waka akugambirawo ompa ssente mpa kadi nzigye ssente ezitali zize kwata alina yadde 10. You know? Ng'abeera ayagala mu siriki bamulabe nti yasasula bbiiru nga talina yadde kiro y'ebiza. Mazaago. Wabula bannange baali bandoga ng'obwongo bwange tebutegeera kubanga naye amakubo singa gaali buboogera.
kati namalo babu kapuleso giraba waliwo enjawulo wakati ng'olina sponsor nga tolina sponsor kati yeryankuta akuba mulanga nze penge sijja kulimba ebyo bye mugamba tusondere DJI yadde mmotoka nze ne bw'ngamba musondera akatiko ekibiri tesisobola sisobola yadde omusondera yadde akatiko ekibiri sisobola nefa waliwo agambe wano wonekazo nti wabayamba ne maama we bwavuma mu maama we oba mbavume kati mbatya ogamba obbavuma gonna mazzi naawe nze nvuma nga buli nagisi tombulira oba nnyo kuba kitaawo obaani bonna mbavuma saala kumanya buli eyalya ku ssente zange nga yandaga amazzi mba nyina omuvuma penge they are not worth it omuntu yenna atali loyo ku muntu penge bwe mba nga obadde boyfriend wange penge netuuka netufuna misunderstanding nentuuka okuzaala nenkubira muzeeyi wo kubanga gwe simuteriko ne mugamba nfiiriddwa what does a real man say tata ajja kuŋŋamba nti muwala jangu tukole kyonna kyonna ekyetaagisa ebisigadde tunaabiraba ddi oluvannyuma kuba birabisa muzzukulu bazzukulu abafudde okitegeera naye famire yonna yaŋŋamba mbu tewali kye basobola kukolawo because omulambo tegusazeewo penge nali sinoonya ttaka wenziika nti nali sirina nali just noonya respect of my children nti bagenze gye balina okubeera oba gye bazaalibwa obuvo obwetaagisa omwana n'agalabira gye bamuzaala kye nali noonya okitegeera nali nina gye nsobola okuziika ninayo I have a lot of properties but I wanted to respect my children nti bagenze gye balina okubeera ng'era omuntu yenna mu Buganda okuziikibwa okuwummula bamuteeka waabwe naye Nalongo olina kye wali oyambye okutata wa Big Eye oyo gwe wakubira essimu atabaako kyakola wali omwaddeyoko ku kasente oba omuyambako ekintu kyonna n'essimu gye yali akwata bayizen nze nali nagigula mobile phone kwe yali akwata sasa aragoli wamugulya mobile phone na TV eri mu ddiiro ne saakakati penge bw'okwate kubo n'ogenda ekasanje TV nze nagigula TV the carpet in the living room my brother nkutidde mwene ensimu giyita nnyangu nti omuntu akumanyira n'akujooga ku ssente zo n'akujooga ate n'akuyisaamu amaaso ate n'akuyagala okufuula ekitagasa ate n'akwonoona kitegeera mukwano nkitegeera kati nakoowa ennagisi nakoowa amazzi nakoowa wabawunne gaabo nakoowa essaawa eno nze kati essaawa eno njogera ne Big Chief naye nga naye nnoonya because talina yadde ekikumi nsobola n'okuweereza message ze na everything even after yesterday I sent him money his brother bambi yansabye nanga mama Britney ndi bubi ng'omusajja neeyiya naye kati nsobola okuweereza message zonna zafa okumpeereza zaatudde penge bino byenkugamba si byankya naye bakimanyi nti nze nali ennunuzi yaabwe era bw'osoma message zenkuwadde zampadde tudde nza n'ogamba naye ate olina omutima kubanga ntulamu ne ngana naye kati ono nyamba waaki nga muganda we yampisa bw'ati naye ate at the same time nempulira ennaku kubanga alina abaana kugamba lwaki mutika omusalaba gw'oli you know so it is like abantu omuntu abeera omu n'avumaganya bonna si bonna nti baali babi but at the same time 80% of them treated me bad they were not there for me yet they knew muno nali nababeererangawo kitegeera kati okulaba nti kati Chief asobola okukubira essimu n'amaama Britney nze sirina nakyeŋŋamba musajja oyo oyinza gwe ŋŋamba bugambi nti mpeereza kati message ozisoma awo ojja gamba kati gwe penge nze nkubuulira oli muganda wange
These people teba respecting anti no omuntu wabeerawo teba respecting bamala kutuuka n'ogwa n'ofukira ddala nti bamala kulinda mu biseera ebirungi lwe bakujjukira kati nnyina meseji zaabwe ate tuyambe wano ate tuyambe wano naye nga luli we nabeerera e Uganda nga mugana abwandidde nammalawo tewali yali akola ki nze era nasindikidde ssente nga nsindikira muganda nga musindikira nga taata agowinga through a lot nti talina yadde 10 yesterday at one I sent money to his brother because he asked me. Nasooka ne ngamba n'okuddamu ne ngamba sijja kumuddamu sina lwaki muddamu ne musomera ne mugala mwampita bwe muti sagala nabbi mugamba na kwogera naye at the same time abaana be nali mbalabyeko n'omutima ne gunnumira abaana penge ne nsooka letting down the issues ze nina n'abantu abakulu. Nengamba katembererewo omuki abaana kuba tataabwe antuukiridde because of them so nenkikola olwa Katonda naye ng'abantu abamu balina empisa embi kati abo bo balina empisa embi nze ne bweŋŋamba penga kino nkikugamba Katonda ne wakera nanzija mu nsi muno ne bwenfa essaawa eno nenva nesidda ngulu nga neebase essaawa eno ne bwenfa nsonyiwa nga big eye ne bweŋŋamba muno oba ye afudde I cannot even shed a tear wabula nzijayo bujja champagne and I pop it I proceed with my day I go out nga sekubye na mutima he's a disgrace oyo omusajja namubeererawo emyaka 6 miramba nga tamanyi bwe balamuza nkota ya ttooke tamanyi bwe basasula nnyumba tamanyi bwe bagula ndaweya tamanyi bwe basala nviiri nti n'ogenda mu saluni osasule tamanyi bwe basasula fees naye just okubeera nti olina omutima oguli generous you get taken for granted. Yeah, man. Kati ne bwenfa essaawa eno nfa manyi nti ku nsi kuliko omuntu gwe saasonyiwa kati yono ate mbadde nga nkyogera emirundi gyonna simusonyiwanga ate sijja musonyiwa until yagamba mu nze nateeka olubuto mu mawulire mu kufuna mawulire nze saateeka lubuto mu mawulire nakeera ku makya nenzosinga ne ŋŋamba rest in peace to my babies and everybody who saw that started asking me Doni abaana bafudde kiki ekiriwo ne bakiraba muno nali nfiiriddwa omuzimu ne gujja ne guŋŋamba mb'osobola okugyayo posti eyo lwaki opostinga mbuna abaana bafudde ebyo birina kuba byakyama kenge bwema nfiiriddwa sisobola kugamba nti n'onfiiriddwa ng'oli mukwano gwange kiba kyama amanya ate munnaye ekibeera kyakujaganya nti nno ogenda kikuweka nti okingamba osanyuse olwo okingamba oli mu nnaku you know ojo otya kuguni kitaawe taatawe bamuyita Sempala taata waabwe namukubira essimu nga ndi ku ddwaliro awo ku Malcolm ekibuga omusajja yaŋŋamba mbu ye talina kyasobola kuŋŋamba era talina wasobola kumpa kuziika okujjako nga Ibula asazeewo oba abalagidde omuzadde yenna bw'ozaala omwana omulenzi bwe bakugamba nti azinya omuwala wa neiba ali lubuto towakana omulenzi gyatambulira kubeerayo nekira nga n'omukazi gwabadde yeebakako y'omukazi yaggulira essimu gyali mu kukubira kabadde naye ng'okimanyi kitegeera bonna babimanyi and I wasn't like a new friend muno nali mupya bakandama baali bakimanyi nga ne batabani baabwe babeera wange ng'olabirira kika baŋŋamba nze era oli aŋŋamba mutovuma nazaalawo mwaka mulye wunnege mwaka mukombe mu ttako mumulye n'omunnyo nga lwaki sibavuma mbavuma tisikyeguyamizi nawona n'okuwona kuba baali nsaddaase ku ddogo lye balina nabawona bannagisaabo tola bali muzinerokopingi owai bali nnyo bali muzinerokopingi zino nti bw'obazanyirako osolo yiwendusu balimu bingi nnyo kati kale mpenge sikisaba bintu bikyamu ku bantu nze navaawo gwe baagamba muno nze nali simuzimba kubanga
all the what his mom said munze nali sizimba bigimizi kati esawe na gwali na muzimbye I don't know mwana gwe yasala ono weranda ndisanya amazala aunt gwali na muzimbye amwadde ki amongedde kochi namuleka aline mmotoka kati agirina namuleka alina omuzigo kati agulina agusobola n'ogusobola kyebakulaga muno nze tatena n'omukisa ogwange n'abaana bange ate we namuleka now his what namuleka kati ali worse than even where I left him nze we namuleka at least natobanga nenjiwawo olubavu nentetenkanya ng'omuntu yenna omuyaayi kuba industry nali njina mu 5 ate nga nteekamu nga n'abaweereza emisubba ababbala mu baweereza fazali n'afunayo kajjiigi bbaawo okitegeera era yamuyimbisanga kubanga yalaba amanegege ate ogamba kiki abawoza munina anga musonyiwe mwaka muli amazimu musonyiwe muve ku live ya Penge bwe mwagala omusonyiwa buli omu agende ku live bye ekituufu kyekyo kiwaliri temusobola kujjawo muno namukolimira temusobola kujjawo bulumi muno nafirwa abaana ne babulwako ewaabwe gye bawummulira emirembe nze Penge nkulayira nagenda okumala abaana bange ng'abalongo omwami yali abamala yaŋŋamba you don't need okumala abaana bano kuba kisigwe kitaabwe ne mubuuza nti kirina effect gyonna kyonna kyekigenda okunkolako engeri mbuno abalongo bano bagundi naŋŋamba nedda ebbanga ly'omala nti balina kitaabu gwe bagenda okunoonya era gwe bagenda okubonyaabonya gwe genda ewuwo otuule you have done your part era kye nakola Penge ntudde era abaana bange nsiiba mbagamba tinza abaana bange mbaagala sina gye nabasuula era kitammwe yabeegaana ne mbawummuza we nasobola okubateekanga nze nnyammwe mugende mulumbe kitammwe mumusabe ebyammwe era abaana bange bagenda muba olusembayo gano gakyali mabaga abalongo tebawummula nze mama wange Naalongo yazaala kato nazaala babirye nze abaana abange abaafa bombi baali balenzi yali kato ne waswa kati tebalina kye baŋŋamba nze sirina kyenkola nti oba kinkeera ku makya nenkwata ebibbo by'abanange nensaba ne mbagamba bannaye baana bange leero sirina ssente nja kulya ki baga namwe balina okulya Katonda nampa riziki era nze nkeera ku makya ne mbagamba mugende mubonyeebonye kitammwe mumunoonye mumubonyeebonye kitammwe sirina kyabagamba nze ndi maama nange nazaala buzaazi omusayi gwammwe mugende mugunoonye era kyekyo ekituufu ekiriwo ne bagenda ne bakola ki ne bagunoonya Big Eye asiba apostinga Brighton lwaki apostinga Brighton atuuse emyaka 7 lwaki apostinga Brighton anyirira lwaki apostinga Brighton ali America singa Penge nalina ntananga mbonaabona singa asobola okupostinga omwana wange mutaata we si ye taata we that is reality namugamba ajja akole DNA lwajja okukaka agende ajja akole DNA lwalikakasa bwe nkulama nti si ye taata we taba taata we embowa munawe omukazi yagaba abaana yes mama alekerawo nja namusuwinga for posting my son nja musuwinga alekerawo okupostinga omwana wange nga talina lukusa kuba si ye taata we yes I hate Big Eye I don't want you guys nyamukwata eddoboozi linyo mulimu we I hate Big Eye Big Mizi Ibrahimu Kasoro Wunege namukyawa obulamu bwange bwonna ne bwafa sobola kaaba
sisobola kuziika. Yes, namuloga. Wakolodya? Nakuba mu mana ne muloga. Wekirumya agende yette. You know, that is the truth. Abawula nti mumuwolereza mumwagala, temugenda mujjako kikolimo, ate temugenda mujjako kubonaabona. Mwe mujja muwolereza bumuwolereze mu nsalira omusango, but the end of the day, nze manye ekituufu ekiri mutima gwange. Naye nga ddone ekituufu wamuloga. Tewali mukazi ataloga, nze ndi mulogo kuba ndi naalonga, ate okuloga kukkirizibwa penge. Ogambye wamuloga otya? Nakuba mu mana. Ningamba mwene mana mwe mwava abaana bange mwe mwakulukuta omusaayi gw'abalongo. Nsaba akaaba amaziga ag'omusaayi enkya n'eggulo. Ng'akaabira ddala akaabe paka. Lwalimanya amaziga ge nakaaba. Nakuba mu mana era nkyakubamu enkya n'eggulo. Kandya kuzikubamu buli lwempulira nga nnyiize nga nkuba mu mana. Buli lwempulira nga nnyiize nga ngikubamu ngamba bannange mana gwe tonneerabira. Tondisappointinga. Emmana yevaamu omwana. Bakunaanuula emmana ne bagikuba ery'ettama ne litunula ery'ettama eddala ne litunula. Kati gwe pengolooza bigayi gwe nali nsoose okuzina mu bulamu bwange bwonna. Sirina basajja balala gwe wali ompulidde nga nzija kuvuma abasajja bameka. Oli historiko, oli muntu wadda. Ozinyezinya abayaaye. Naye ate sibavuma. Wali olabye nga nina omuntu gwe nvuma wano nti no yazika? I never. Lwaki ogamba ye gwe nesibako okuvuma? Kuba ekituufu kiri nti ye muntu eyasinga okundisappointinga ku lusembayo. Ebirala byonna ne bwe yali badde abikola teyali egaanye baana be. No? Kati akyakaaba. Actually temwetaaga namusondera. Mumuleke mumulabenga ekyokulabirako. I want all men abeegaana abaana balabire ku musajja oyo. Kirere kyakulabirako. Tango oyo musajja ne bw'alifuna ssente nti okedde ku makya n'ogamba omwe miliyoni 4 tezisobola kubeera mu ngalo. Ziyita mbuyisi. Zirina kuyita mbuyisi. Tenge nkugambye bukyangamba twawula amagye 2015 twayawula 2015 August. I remember nali nakava Dubai nali ntimye na White Party Dubai. Bwe twatuka bwe tukiye Uganda twasalawo olunaku lumu olw'okulala ne twawula. Tenge okuva 15 yali yeeyongeddeko ki? Ali blast. Ayongera kuba worse than where I left him. Ye yalowooza munnaye ate nze nja kugwa. Era he used to tell me munze nakufuula owakabi nenze nali hustling already ntwala abayimbi e Dubai. Yagenda okundaba yansanga ne Eddie Kenzo. Wali promotinga Eddie Kenzo? Obanga nali mpadde kyo nga njimuwadde Dubai nga yakakuba stamina we nalabira Kenzo. Kati nzije Kenzo ngamba bw'ojje Uganda nkubiraako nkutambuzeemu nenzije Uganda nenoonya Eddie. Kati ku Big Talent gye nasanga abo bamukomba boxi be. Nakulingiza era ng'onaaba amanyali bw'oluzo olulingiza. Nalingiza nankuba ne finger twali tugenda mu show nga ndi ne Kenzo tugenda Masaka waliyo show gye baali bakubye bagikuwero kamu. Natandika okunkuba finger. Yalingiza bumanyi mukubi wa lugalo naye bulo kuba akubengala yakuba olugalo idoni. Naye kati kaboneebone. Njagala aboneebone atunde n'ebizza. Ajja kutunda ebyoyoyo gw'olaba gwe penge. Ate abantu abalowooza muno Bigayi muto. I wonder why people say mbanaye Bigayi muto. Omuntu eyazaalibwa 1988 aba muto. Abe ana 3 Aba si muto. You know nzabanzala 87. Abantu bagerawo ne basamba okubeera nti gwe ssente ozikoze mu bukulu oba ozikoze slow doesn't make you a younger person. Kituufu.
You know, just for us, we work smarter. We don't work hard into Okeros Google. We work smart ate fe tuli bakyala tuli blessed nti omusajja akuzina mulumu nagulire emmotoka nagulire ennyumba. So stop saying, oh, he's young. He's not young, he's just dense. Kati Kenzo mukadde. Kati bali myaka gyegimu. Kenzo has achieved everything kyayagala mu myaka gyegimu bigayi mwe yalikoledde okitegeera. Buli kimu akifunye. Kati bigayi ebyo bye bimuluma. Alaba banne be yatandika nabo bafuuse ba superstar bakabi. Yakyali awo abalanjala, abalabiza, atuzizza magosi wansi. Alowoozezza baddebi bamuliimye muno basawo e Bungereza. But I don't think muno muto, si muto, musajja mukulu, let him go and work. Let him go and work. Atipenge, there is nothing bw'obanga osobezza omuntu okumugamba nti gundi nsonyiwa. Ekigambo sorry kimalawo ebintu bingi nnyo ku mutima gw'omuntu. Ekigambo sorry penge tusobola okukeera ne tuyombagana tuli bamukwano n'ogamba naye donzera kyali wange one way or the other kamunyiga kasimu geddoni byonna ebyabaddewo tubyerabire. Nsonyiwa n'ogamba kyali naye omuntu yenna alina ego mu bulamu bwe nti ye wakabi olaba nti kati yagwanyiza feria naye akyawakana mu nze ni muyimbi ndi celebrity. Buno bude yali badde agamba nze n'okuyimba simpulira si kyakwagala kangende nnoonya omulimu oguli nnomo nkole ki nkole. Naye asigala akyakugamba mwe yakoze live n'agamba mwe mugamba muno miliyoni 4 bingi nze miliyoni 4 si bingi kunze because my dreams are bigger than 400 million. If that is not whatever lwaki ojja n'ozisaba? If it's not much money lwaki ojja n'ozisaba abantu? Okitegeera omwana oyo mwakubira abantu ekigambo nze namugamba ekintu kimu. If you need me okusonyiwa, you need to apologize to my children. Olina okapologizing eri Brighton, Briella, Brittany and my mother. Nze penge banga linabeera n'ogwo omuzimu ogwo omuswaswangule. Mama ange yagaana okujja ewange n'azirawo. Mama yawona wamukuba olugalo. Togeza tosembereza. Mama ange we yajja ewange bigayo yo yankubako. Yava mu bbaala sawa zaali 12 ez'okumakya. Ne mugaa tojja kuyingira mu nnyumba yange okomyewo ku makya. Omuzimu ogwo gwankubira ewange nenfasinga out nenzirika. Bwe yankuba nenzirika omukozi wange baali bamuyita Joseline. Nankubira Nalongo n'amugamba Shiraz afudde. Mama yadduka najja waka yasanga omuzimu ogwo gunsibidde mu kisenge n'ebisumuluzo gubitutte. Nalongo n'agenda awo egundi awo Makindye waliwo police station Makindye n'ajja ne polisi ye yagguzaawo omusajja oyo nga nsibidde mu kisenge because nali mpasinze out. Okitegeera era nze mamange wange nga takyalawo tajjaawo tayagala kumanya. Okitegeera era omuzadde bw'agamanga nti kino ekintu togyendayo banange muwulirize nga bw'agamanga nti omuntu oyo si mutuufu tokikola banange don't go beyond the parents' approval. Tofunamu kirungi yadde. Naye nga nze pyange nkugamba kino nkibuulira n'abawala abasinga. Omuntu yenna agezaako omusajja yenna agezaako kunafuya nti olw'okubadde nti amanyi oli mukyala stay strong ate yimirira ku ground zizo owulirize intuition zo gambe nti omutima gwange gugambye kino kyembangula. Nze penge sejjusa. Yeah man, real life. Sejjusa kuva wa mulambo and I made the best decision in my life. Nti nava ku muzimu ogwo because kati singa nange ndi awo mwenaale mu ngomba mazzi. Togamba omwana oyo mubwayera bwe nga amanyi n'okukuba. Nga munaku nga Yesu oyo gw'olaba nga munaku alinga emmese y'omukyaki naye nga sebakubira mu kayumbako. Nga bwe ngende Dubai ng'akyaza abakazi mu maka gange oyo gw'olaba. Nalekanga ATM
n'ogamba nti omanyi eno ATM card ngireseewo yagula byakozesa waka n'ogirekako miliyoni nga 3 n'ogisagako emitwalo 2 kino mubbi muzibu nnyo nze naye sente zonna ze nali mubanya namala nenzibusonywa kuba nalaba munaku muzibu era talina kyagenda kuzikola zijja talina gyagenda kuzijja naye ekituufu kiri nti ndi musanyufu nnyo ate oba nze nayambadde engule kati mbulako yakwambala ya pulezidenti naye sijja kumusonyiwa ate nze nsobola omusonyiwa naye abaana bange sikakasa nti bali musonyiwa kuba nze wange ne bw'oyogera ekigambo big eye Brittany ng'anyiiga gamba why even talking about him so I cannot disappoint my children because of one person he doesn't even deserve okubeera ng'aweebwa chance nze kubuulira pengi oyo nagisi nnyo wunnege maziga ku kyalo ttako lyambwa muzimu gino egitambula gino emisambwa gye Mombasa zino emisambwa gye Mombasa ogimanyi gimukongolasi gino ebbeere ly'omukadde ng'ali namagoye gwegwe gumukongolasi Why? Oyo abadde nalongo Donizira avuddeko olw'obusungu n'atugamba nti omuzimu gwe bayita mukongolasi. Nalongo Donizira wona lutatona maama wo waka. Big Eye yani mukobye olugalo. Bw'oba okkiriziganya nange nti Big Eye yani kumya maama Donizira olugalo tambuza vidiyo eno. Bw'oba okkiriziganya nange nti omwana oyo yandibadde akwata Nazara bwe n'amukuba olugalo kuba bagambye yankuba naye bannange bw'oba okkiriza nti omwana yali asobola omukuba olugalo tambuza vidiyo eno omwana Big Eye awabye engalo ze kuba gwoba olabye omusajja Donizira alina ekkinza amuwadde ekivulu bagenda Masaka Big Eye omukazi kyomusonseko olugalo ate yagalira yamukuba bufuba kuba nze nali mmanyi nti nawulyako konti okuba engalo zebataratibu lubala nnyoso nziramu nze nawulyako nti Big Eye okuba engalo zebataratibu lubala nnyoso naye mbwene wamukuba gye bayita wunne omumbeja nagire munange leero politics mukwano nkwagala nnyo n'ebiro byatambuse bya mumaka kuba nti nze nali mmanyi bangamba ddamba akuba gye bayita lutaratibu lubala nnyoso ate ayina engalo eno nti kasa kuba eno kibeera kale kuba eno agikubisanga giyita ya Aziza Ziyoni kati eno engalo ya Big Eye yagubaaguba dda eno yakusonyiwa kuba eno agikubisiza nnyo bayita endingidi ya Aziza Ziyoni bali mujjaka kibandi ngali akwata za adungu kati eno wabedde wakulidde kazonge eno agikubisa nnyo adungu naye alina eno I can't, Mom, I can't. Era mama yali mutuufu obutalinnya wowo Donizira omwana oyo yanikoze tebalina nsonyi kuba ogenze ku show ogenze Masaka olina ekkenzo omutwala ku kivulu ate omwana Big Eye abbirira bwatunde wajja ku mutto osanga finga inawe yalaalira nebako weekutuusa munayo ngabako kateke ku mutto naye nze kisinze okunnoma ndafazaali yandikuba taratibu lubala nnyoso onani Master. Onani. Ono Serefu. Serefu naba sisanyiza okuwuliza wakulira kazo. Embozo odo ozigoberera. Embozo weda nzigoberera nze nakulya kazo. Ne Big Eye omumanyi. Big Eye mumanyi bombi ne Donizira bamanyi. Kakati nze nina wenjagala okwongereza ku bya Donizira byayogedde. Tuli ku mukutu sebo.
Kakati ebintu byonna Donizer byayogedde bituufu. Mpulira. Okitegeera. Naye nze oyo Rasta nze olunaku lwendikira ne musonyiwa nenziramu omubongako oyo biigaayo oyo. Waliwo kyali omu bamuyita Pitayo. Donizer amumanyi. Si yali manager. Waliwo kyali omu eyali manager wa Bigayi bamuyita Pitayo. Yali manager wa Bigayi mu kusooka era yamubeererawo nnyo mu kaliya nga Bigayi akyali muliwe naye yandi bikoze bitya ebiseera ebyo akabiri yabeeranga ne kantaiti awo wa Sheri saidi ze Kabalagala awo ebiseera ebyo ne music gwe yafulumyanga Bigayi oyo omutabani yateekangamu ssente okitegeera. Donizer oyo muvubuka amumanyi naye nga womanyi abavubuka abo bayuuza ate Bigayi ye muntu abatamanyi Bigayi ye muntu asobola okujja neyeeyogeza abatamanyi namukwatibwa ekisa ne balowooza munnange Gayi ono bikoze bitya naye nga kasajja kabi nnyo ka mutima mufu akakakayayi. So Gayi oyo mu 2015 I think ayinamu obuzibuzi bwe yafunamu naye ng'agamba Bigayi inamu obuzibu bwenfunyemu naye nsikamu kasente. Bigayi natandika okubuzaabuza n'abuzaabuza. Bangambe unangambe Donizer agambe mu Pitayo bambi ali mukyala abona. Dufu ye naye ng'omanyi Gayi yateekamu Bigayi miliyoni nga 3. Era kinnuma nnyo yo wante wadda kugundi ku media ne Yesudi yambu simanyi bukadde 4 simanyi 5 simanyi bikoze bitya. Kati kankuleko ekintu kimupenge. Mu kariya ya Bigayi tasayiningangako contract esusa miliyoni 5. Contract nene nnyo ya sayininga yali ya miliyoni 5 yo bali bagiyita nyali nvudde mutoba oba bikoze naye nga ne Donizer ayinza okuba agimanyi. So okuyimba yagenda nayimba naye yalinga tour ne bayimbako embalala ne bavaayo ne baddako emukono ne bavaayo naye nga Cowboy yamusayiningisa contract ye yagirimu. Cowboy akola mu mirinda naye bisigadde ayimbira mitwalo 6 mitwalo 3 simanyi miliyoni emu kitundu miliyoni oyo Bigayi oyo. Kyova olabanze buli wavaayo n'abuzaabuza abantu ng'omulaase yamubeererawo omulaase oyo yamuhandinga over eri Donizer oyo omulenzi oyo Pitayo yamuyitamu oyo Bigayi oyo nayogera ne Bigayi ku nsonga za Pitayo ne mugane lwaki omulaase tokwatayo miliyoni nga 10 oba 15 n'ozimuwa oyo mwe yagaana oyo. Ayina omuze n'akwatayo eky'etaano n'akwatayo eky'ebiri. Musajja muzibu nnyo ensonga za Donizer ezo Donizer yabiŋŋambako nga babreakinze up ne Bigayi oyo. Nadde Kampala nenjogera ne Bigayi. Bigayi yandabanga fala kwegamba alimu omuze guli gw'okubeera ayina bakyali baabo babeera nabo bamulabanga owakabi ennyo. Era mugamba naye mwa Rasta. Omukyala yangambye bwati ne bwati. Manyi nze nali musajja musirise nnyo nga wengende makindi wabeera. Abeeranga musirise nnyo era Donizer yammanyi. Ebiseera ebisinga neepoleranga nnyo ebweru. Naye Rasta nayogeranga naye ne mugamba mwana omukyala yangambye bwati ne bwati. Lwaki totula ne mwogera n'omukyala akasajja ako keerema yaayako. Naye nze njagala Rasta onnyambemu ekintu kimu. Oba olifuna olunaku Bigayi najja n'omukyaza nze mukyalenjinge kubanga nange kennyini Donizer amanyi piti yange gye nagula ebiseera edda nga nkyeyiiya nera piti yange ssebo gye nagula enji wa Gayi ali wano Dubai bamuyita Baamuyo. Donizer amumanyi piti eyo ne bagiwandiikako Big Music bikoze bitya. Bigayi batumanga Cowboy oyo kuba piki yali yange nze giwa Cowboy nze yagika nengimuwa. Cowboy yatuuka Kenzo yali alinayo kasho piki ne bagimubbako. Onfuna kati Cowboy ne mukwata ne mugawa wanzi mpa piki yange ebintu yamwe sikola kisibitegeera kati nabaayo omwami omu sagala mwatukiriza mannya naye nga Donizer amumanyi wemba mwogedde. Mwami n'aŋŋamba naye mwana wandikakkanye kwata Cowboy vuga piki yo muteeke mu jjeera kubago majjago kye nakola so akakyala ko kaavaayo ne kajja ku CPS ne kaŋŋamba mwana ebintu ebyo mwana ono muganda waffe mwana bikoze bitya mwana kati wandi musonye mwana ne tugenda tukitolovinge
ku polisi omusajja wa polisi n'amugamba Big Guy okusinziira ngono nga wakkiriza kuba piki ndo yali eri myezi ng'esatu ena kati omusajja n'amugamba wa polisi n'amugamba piki y'omuvubuka ya cowboy badde ekyali mpya bakuweeyo ssente mmeka n'ensalawo ntalaafu yankifiirwe okitegeera nga nange mbikooyi ne mugamba naye omanyi Big Guy ojja kumpayo $1.5 n'akayana oyo yeeyita sita n'akayana nange akankuwa $1 koze kali ngeri gye tuli aboga tukireke mpaka kadde ne guno gwako yo wante tampanga sente zange wafiirwa piki tazimpanga oyo wante mubanja sente zange tazimpanga kati noyo kobo oyo gwe nkugamba pitayo nze njagala tumuleete ku program Big Guy aludde ebbanga kuva 2015 we bayawukanira ne Guy oyo nga amusabye amajja Big Guy n'abuzaabuza yekwasa njakwogera ne mama Britain kanja kwa mama Britain olumune na Big Guy ni mwala tubeera musajja mukulu donizera mukyala olwasosa akwogera naye ku nsonga za pitayo kumbe naye atya kuba oyaddange eno ng'atulaga nti musajja maka oba onfuna ate ng'eri bambi kifaananyi kirala naye nze omanyize ne muyayi w'ebwayise neebuusizaawo nze nalwawo nnyo okukkiriza muyayi oyo nga ndaba mwana gy'atutwala nze sitegeerayo ne ŋŋamba naye waliwo ekitali kituufu kati nze njagala Big Guy asasule omulenzi oyo nze akanga kaze sikaagala akalye piki nagivaako naye nze kyendagala kubanga oli Guy Donizera amanyi okumanya Big Guy musajja mukopi nnyo okimanyiko nti Donizera yakwatanga ssente z'awaka n'azimuwa nti ojja kgenda ekazo n'amugamba ssente zino ojja ziwabbaamuyo emitwalo nga 10 ojja ziwabbaamuyo agende ekazo akole shopping kuba eri ali wholesale atugulizeeyo omuceere ebikoze bitya naye okuva emaki ndi okutuuka enekazo olowooza wholesale zalinga teziriiwo naye olwokuba oyo omukyala yali ayagaliza nti yasanga pitayo nga yali ku Big Guy kati yayagalanga business era ng'agiwoono pitayo kati sebo cowboy oyo amagye yagakubanga n'agalya oli n'avuga piki n'ajja ekazo n'atwala ebintu n'abitwala emakindye naye nga ssente Big Guy yaziridde ono mulasi n'agattawo kubanga yali akolanga ku dduuka omulasi n'agattawo yalyanga ssente z'awaka oyo cowboy oyo yaziryanga anti bagamba era nono yakugamba yatambulanga kakalabanda nga beebase n'akuba ekkolonyi finga nga alimu emize gy'engalo ng'agenda mu busefuli omuli amakoloni nasooka kuba mu finga nasooka kubamu alimu olugalo luno nebakola neetaaga bijiiko nga gakola bwani lasito oyo musajja tali kwala ali abalenzi bonna abaali mu kagulupu ke bonna yabakuba ki bamubuuka yabadde self nervous fune kulumbuye namwe mmana w'eggolo mbadde ne address n'okunyebamu ssebo kuba enkya ntandika mu bimolo address kaliweereza twalayo eddakiika mmeka mala olaba Google Maps wano wengikubamu ntwalawo eddakiika mmeka dakika 12 ono yawedde edda kasoke embeekereze ndimu bano nange ngenasooka kubeera nga nkama nja kudda edda nga ntoolokose kuba nange mpulira nzitoye tambuza vira tujja kudda ekiro nerumbuye alumbe sola muleta kati lumbe genda muleta kiro tulina okukolayo ekiro nerumbuye twawudde nti mirundi agenda kukola negashimu nabwe tujja kukola nerumbuye nebbo balina batasobola kwogera tulina byetusobola okwogera ako gashima twawudde nti mwagala kukola vira etamala emirundi we munambala naffe nga tukola nerumbuye naye mwamira mutasobola kwogera kuba muli awo fe tujja bibogerera alumbye wa kiro nyamuleeta ekiro lumbye musajja ssebo wa politics tumuteeka mu mboozi za family wawulira kamale nange okubeera nga nsooka ntambulamu konkoba ekkoloni finga nja kudda